Ate weyamuwadde Sipi Falls zibonyebonye ne proposal. Weyamuwadde haga, ate namusuula wakati mu bbere, ntugamba bannaaye. Eh? Ah! Ntale Kubanga waffe. liro linaafuna ku mirembe. Ntale waffe, congs munnange, congs. Kuba naye season eno batuvuzeemu speed. Omulaba. Oh. Oh, yamutadde ku Ate ku bbere. Sipi Falls munaye, bwe mutukawo enkuba eba tetonya, naye falls zennyini zibayiira amazzi. Era ndowooza omusajja yalabika yalabye ku Sipi Falls n'agamba, E, wano sivaawo. "Wano simba, nina okukolerawo statement nti Lwakuba I saga want to take the same at home." Proposal z'ebintu ebyo nedda. Kati mba sigenda kudda ku Sipi Falls bwe twawukana, naye nkiwa Ntale tajja kwawukana naye. Congs mama, that's a beautiful one. Proposal bazijje mu bino bye twamanyiira, naye lwakuba maana omuntu akuproposing nga amaze okutambuza akagendako okutuuka ku falls ezo okuva gye waba wasuze, si kammere ddia, essaawa zo nga 2 ng'otambula. Okutuuka awo? Eh, okutuuka ku ezo falls bwe babadde eyo wansi gye babadde, otuuka okooye. Kiraga omusajja ali determined. Nenkubira nno ku mukwano gwange Lunabe, nemugamba twakoma wana. Ha, Luna bagenda kufa. Agamba, "Salima, ebyenda sibiwulira." Takyassa. "Salimu, nzisa bubi." Irina, kiki kyewakoze? "Salimu, Lunabe. mpulira buli wamu wannuma." Nogamba, "Salimu, nga buli kimu nakikola. Salimu, twali naawe nakayimba nenkayimba." Nogamba, "Twaliwo." Negamba, "Lipazo, nagamba weewala abawala ne village excitement, waleeta amaalo." Pazo oyo namutuuza nemubuulira ku baana b'e Kampala bye baagala, naye abaana tebawulira. Naye asobodde otya mukukusa okutuukawo nga tubadde tetumumanyi kiri awo? Kuba abaana basooka ne bakuwa info n'ofa. Anga tolaba Ntale tali nnyo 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 nnyo, namawulire ganoonya agalimu. Agalimu ageewa. Anyway, ali Amawulire private. Ganoonya nnyo agalimu. Kyova olaba nti ekiboozi kya Pazo okwagala Ntale kyatambula nnyo lwa nsonga nti Pazo. public temanyi, temanyiddeeko ddala bulamu bwa Irene Ntale bwonna. Wadde ye Balaba yabutujjako baaba. mulabe. Oba okitegeera? Eh, atusobola. So kakati ekyo kyamuyamba nekimukipinga mu position eyo. Naye nga witness waliwo bamwami bokka, kuba ndaba bebakiyaringa bokka. Eh, but all in all tubagaliza birungi byereere. Eh, all the best. Eh, kakati ngere mwetandikeko officially, ebirala tunaalaba. All the best, congs Irene Ntale. Aleke yire gyegyo emyaka. It's a good one. Ebbanga lyeryo, emyaka gyegyo, badde tajja fuuka Kali kedo wano. kunyeenya. Kali Eh, wano. Weewo kale kakati olunaku lwejjo twavudde wano ntubalekera, twabaletuwadde devotion, atuwa embeera nga bebadde ku kooti. So finally